Nze nakula mpulira abamalaya bwali nga mu bakyala okusinga naye kati byakyuka abasajja ate be beetunda ennaku zino. Aliwo emboozi etambula ennyo ku social media basaagala biyingiramu naye ate eno ensesezza. Mulimu abavubuka b'otunuulira ne bakusobera, temukyayagala kukola basajja mmwe. Lisaa mbeera mu zijiimu kukola mibiri, kukola nsusu, simanyi kukola bikyaafu abakazi bye bandikoze. Kyova mugenda ne mubisiyaga ne babazina amataku kubanga mwagala bintu bya bwereere. Inbox yange lunaku ejjula abantu abanoonya abasuga mami, abasajja abavubuka abato abandi badde balina bye bakola ebigasa eggwanga n'okwegasanga bo nga betonderawo emirimu, tebaagala banoonya abakazi balina ssente. Mulowooza mugenda bijjawo ebyobwereere? Gye buva ne gye buli dda, omukazi teyatondebwako kuwa musajja. No, tekiriiyo. Keebe Kurani, keebe Bayibo tekikkiriza. Omukazi yatondebwa kuweebwa. Omukazi lwali kuwa ekikumi kye, oba oyina okukisasulira. Ajja kikulangira kubanga kiri mu ffe munda, baki Katonda yakituzimbiramu. Tetulina kuwa, tulina ku receiving from men. Mukitegedde oba ekintu ekyo? Kati mwe abasajja abaagala okwefuulamu abakazi nga mwagala oku receiving from ladies, mugenda kubeera n'ebizibu nga bannammwe be mulaba abali obiyitamu essaawa eno. Omukazi ajja kulangira, omukazi ajja kubuza emirembe bw'abanga akuwadde ekikumi kye kubanga kya butonde. Mukitegedde? So tosuubira mbu ojja kukola omubiri simanya ng'oweerabirire mbu simanga obulungi bw'omusajja nsawo. Bw'obanga owa omukazi ng'olabirira omukazi bwobwo obulungi bwo. Naye bino ebya feesi muveeyo, mbu omusajja mulungi simanya alabika bulungi, ebyo ebyo nedda tebikola. Simanya sikisi paaka waliko omusajja eyakompleyininga n'agamba akooye, munoonisa ebimana ebikyafu, mulimu ebimere, simanya nga abakazi muli babinya abakulu mutukoze. Omukazi akolera ki? Oyagala ssente zabwerera akuwe, olina ozikolerera. N'emizimu matako gaabwe mujja ginuunayo, bajja gibakombesa lwa nsonga omukazi bw'akuwa ekikumi kye kimuluma nnyo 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 nno. Mukitegedde? Tekyatonderwa ffe kubawa, mwe abalina okutuwa abasajja. Kati bwe mwagala mukeere musosole enjala mmwe abasajja, muveewo mugende mu jiimu zimanyanga mukole biki mwerabirire. Omukazi ava eri akuwa ssente ze ez'obwereere mbooro ki? Akwebaza ki? Mukitegedde? So buli mulimu n'empeera mugume okubavuma, okubatulugunya n'okubalabisa mu buli mbeera kuba temwagala kukola. Abasajja abandi badde bakola nembeera munoonya mukazi alina ssente. Oli musiru muvubuka vubuka bu TikTokers celebrities bonna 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 bali mu ebyo mbusima abanoonya bakazi balina ssente. Mujja kugwa nebikubye mutasobola ebisinga okubalabisa. Nze mbabuulidde. Namba yange y'essimu eri 0 7 5 3 2 1 2 3 7 8. Tulina eddagala eriwanvu yanokeza akasolo. Tulina eddagala erijja omuntu kwemazisa omuzogo omubi nnyo ogureeta prostate cancer mu basajja. Tulina eddagala ery'amaanyi g'ekisajja. Tulina eddagala erya sperm count bw'obanga olina low sperm count. Tulina eddagala omuntu nga olina prostate ya enlarging. Tujjanjaba abakyala batalina mazzi, tewasika, oli mugazi, towooma. Byonna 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 bye tubirine by'abakyala. Tusangibwa ku Grand Corner Building e Kampala naye nga tukola deliveries worldwide. So tobeera na bulwadde n'osirika. Mbaganyo bantu bange, amanya senga ndibassa.
naye nga abasajja muyigo kwache okwekolerera. Eyo namba gy'ensomye erine ku WhatsApp, teekako message yo ombulire eddagala ly'oba weetaaga. Bagala nnyo bantu bange.